Abatulaba ku mukutu gwaffe guno ogwa Nibizonto tubabuzaako nti mwebale kubanga mutu gwebeera ku mukutu gwaffe guno musubscribinge musharinge aje tutambulidde je tugwiridde ku mutaka omuzira Kkobe. Omuzira Kkobe bansereko Kefa Kawuma. Tire nya le batugambye. Kkobe. Batubulide erinnya nti lyeryo. Kawuma Kefa. Kawuma Kefa. Obulamu bugamba kisebo. Bulamu bulungi. Gigenda gitya. Eno kyalo bakita batyanga ki? Kyalo Kalega kijjo. Ekyalo bakita Kalega. Kalega kijjo. Amawulire agali mu kibuga eyo Katonda bakutunyumiza gago gego omwana wammwe si mwabe Kkobe. Tulina omwana mu kibuga eyo wa Kkobe tabani wo mwana wammwe Male Mabirizi afuuse ekirala. Male Mabirizi omumanyi? Male Mabirizi amanya mangi. Niye mu Kkobe tetulinayo Male aye naavuuka n'ani Mabirizi. Erinnya ery'Ekkobe liba tulina limu. Tasobola kubanga ye Male Mabirizi. Ate sasobola ate ng'ate munnamateeka mutuufu kati kitegeeza nammwe mu lukiiko lw'ekikama mulina okumuvunaana okozesa amannya abiri. Kaakati nze mu kika ekyange kyetambuliramu nze nze mulangira. Naye ate Kkobe aba atyo. Mu Kkobe ekyange kakati okusinziira ku bwana Male Mabirizi omwana wammwe Kkobe kubanga ayina engeri gy'agenda mu kkooti eyalubaluba yatwalayoko ne Ssaabasajja kyabayisa kitya nga mmwe ab'Ekkobe ab'ekika. Oyo ndowooza bazabizaala ekifaananyi. Toyinza kugamba nti oli wa Kkobe n'ogamba nti ate kiki. Tetwala Ssaabasajja mu kkooti. Nze ebiwandiiko ebyange bitulaga nti Mabirizi mwana muzaale mu famire. Mabirizi linnya. Mabirizi linnya. Linnya bunnya. Linnya bunnya. Ebisobola n'otutumibwa omutunga obulya obusimu. Embwa oyinza gituma Mabirizi. Nze yedda. Nze ate osusse kati kubanga. Kati akatabo ke kali. Akatabo kange nali nkawandiise. Naye lwakuba kawandiika ne bambuza. Kawandiika ne bakubuzaabuza. Kayitibwa Family Research. Tusaako eri mu maaso gawe. Muteeweta. wale wakawe wa Mutaiweta Mutaiweta descendants abalangira olyo olulangira lonna bingira Mutaiweta era atukulembera yekyana kyana naye Wakkobe wambuzi mutambuzi teri bayo kika kyonna kikola kikolobera okusinga kyammwe okutwala Ssaabasajja mu kkooti. Ekkobe ne mutwala Ssaabasajja ne mutwala wange yo taliiwo mu baana be nazaala Male Mabirizi taliiwo si wammwe erinnya mweganye Male Mabirizi ajja ndoobe aye nawe akuleseewo kati akulute mu kkooti ajja wakyana akulute mu kkooti kubanga yakola ekikolobero era njala okutunula wano mu baana bemuzadde kunanyamu erinnya Male Mabirizi njagala kulina ebiwandiiko mbirina oyo Male oyo sinaamugasira sigana ayandikende nedda sebo nange ntunula kyogamba muzeeyi kati bwe tugamba ndi kutumira Male Mabirizi tomutumira ekibuuzo nga kizibu ate nga kizibu Male Mabirizi tomumanyi ddala mukika kyani eky'Ekkobe nange muzeeyi Kawuma ngambye simumanyi ebiwandiiko byeno biraba ebyaba Amakobe Bwakabaka bwa Buganda obukola biki byala byeno biraba obiraba
kuliko ebyamabirizi ate ate kakati mungu naye ndowooza era agenda biita kuba kati ogekyafunye abemwegaana kati komugambye musi wa kika kyammwe agenda kuleeta bwino agenda mu kooti ne mu Buganda Land Board mbeera ate ne kooti alina ebiwandiiko bya Buganda Land Board kati ekikwawunyisa kizimuzeeyi Buganda Land Board agenda kuloopa mu kooti e Nairobi ojja kulepuka kati singa Malema Birizi ajja n'akuloopa nti omweganye mu kika n'akutwala mu mbuga z'amata abuulire maama we yamuzaala abuulire maama we yamuzaala mutaata we ani nga tugenda kugenda mu Uganda ati owaayi taata we ani ate kugamba omuntu akola ebikolobero ate ekikolobero kiriwa ate kiriwa nolwalika nokusabasajja kabaka okuloopa Ssaabasajja ekyo yanza kolakola ekikolobero ekikolobero gasiya nga oli onedda oli omuntu wa Buganda Ssaabasajja yakulembera ate notandika omuloopa simanyi yaloopa biri simanyi abyatakazi kati ngaolaba yongo ekisaananyi oli ludda wammwe oli munakati ngoda Ssaabasajja ng'oloopa era ffe twewunya tugamba yiye anedda tabanga wejjalamba nedda ebino byonna byonna ebiwandiiko ebyange obirabe tekuli kiraga buzaale bwa Mabirizi mubirabye bannange Mabirizi talina bwali naye male mwali male wuno ati mannya agafa siye gyekika Male. asiye Mabirizi naye siye Male Mabirizi siye Male Mabirizi buzaala abaana kati oyo mwana malolowooza avaawa nze simanyi Abanyarwanda ndowooza ne bamuzaala Abanyarwanda bamuzaala basula ku kkubo n'akulira mu kika n'akulira mu kika eky'Abamakobe nganze bwe nnina mutabani wange ndowooza nali mutomye mali naye nga musajja bwe tusimanyi nakikagira ndowooza mumumanyi abeesigye namutuuma mali kubanga twakula naye nemutuuma ki erinnya eryamali naye nga ani yabuze kati ne bali Babirizi oli ayawabira Ssaabasajja naye ayinza okufaanana bw'atyo bwatyo ogambe nga baki abayinza okuba nga omukazi bamuzaala ayinza okuba yamala gazaala daaka tamanyi na kika kya mwana byali gunoonye maama nnoye maama wa Mabirizi taata yagaye taata yabyegaye nze simumanyi kati wa maama tutandikirewo kati maama tutandikirewo okumunoonya munoonye Mabirizi mumubuuze maama waawe munoonye ewa mambo tuufu tunonye Mabirizi munoonye Mabirizi kubanga kitaawo mutuufu kubatugambye amwegana nze simumanyi baatugambye nti ssebo oyo bwe mutuuka akaalaako mwe munoonya omusajja gwe bayita kitaawe ye taata wa Mabirizi omusajja oyo Mabirizi oli maama we ali yamuzaala mama we tetumanyi kati tuba tulowooza nti munoonye maama we ate tetuyambeko gwe otugambye nti omwana namuzaala mu mukazi munoonye omwana mubuuze maama we maama we ebyata tabiganye ebyatatabiganye akati obunda wazamulange bulanzi mpozi yaba ng'ayiraga ndi maama wa Male maama we erinnya lya maama livuga tulange ku lediyo ni kitaawe yaganye ni si kitaawe kitaawe babuuza bubuuza maama waliwa maama wo atulage kitaawe omutuufu naye tumulambule nze ate ko ngambye ekyo kyayinza okuba nga maama we munyarwanda yamuzaala tetufuddeyo maama we muki naye kasaalabika ati kati ebirango tusinge kulanga ku lediyo ku lediyo nti oluvanyuma taata wamala okumwegaana agati maama we taata wa Mabirizi atuwadde amagezi tugende tulange nga tubuuza maama we yonna gyali atunnyonnyole naye omwana Mabirizi nga alabika ng'eyasoma kuba mwamusomesa mateeka looya mulamba mwe mwamuweerera agamba gwe wamuweerera kitaawe
ng'abeera ludda abeera ludda ate ffe tumanyi naffe tumulaba bulabi batulagiridde wano kumikoto ffe tumanyi tumanyi nti bwe tujja wano ogenda tugamba nti omwana wange oyo kati namusindika ali gundi nti ali kawaala oba wali kakati male tagenda kuwabira mu kkooti okumwegaana ntoli kitaawe oyo kankubulire simumanyi nembitabo byange ebyekikatali maleyo awabira emisango gyamu taliyo omwogera abalala nsobola okubategera naye male mabiri tomutegeera simumanyi ne mu bitabo byo taliimu taliimu bwe mutuuza olukiiko lw'ekika taliiyo abeerayo abaana bena nimmanyi abalala nyo benayisuubira wali bwosuubira balala balala naye abaana nawe oli muweerezi w'abaana obaweereza obaweereza era kiraffe gwe batuga nti omusajja aweera nnyo abaana kofu bw'aba aweerera naye male mabiri zisiga wamuweereza ng'abeera muno mu Uganda muno n'olunaku olwaliwo kati yaloopa enno Bobi Wine yasooka n'alupa Bobi Wine musimanya teyasooka kati ebyo bibye era temugezaako nze sinze muzaala zikusibako matugamuzi asimuzaala kati omwana gwenzaala owange Mabirizi bamuyita Mabirizi ali bweru kati kino ekyokubanga omwana butayagala Bobi Wine ate kyokyogerako ki si mwana wange Mabirizi ate naye si mwana we wadde kimusajja ansobedde nange musajja oli baddembe okugenda tulanga ku leediyo okugenda n'empapula n'entambula zammwe entambula zammwe eziwo mugenda kula ebintu byammwe ebyo mbesi byagala oli mutuufu ebyo mbasi byagala biki ebyokumusibako omwana gwatazaala ne bwe wali badde oyo azampala awala nze saalize muzeeyi omwana aliwo oyo amulaba omwana ono akyafika aliko gwe twagunyonyonta ate kati anyoonyako ki azza atusibako omwana nga kankutwale wakitawo amale Mabirizi ate kati ntusobola kati tugende tugambe mama we tuba tunoonya mama we tutandikirewa munonye mama omwana bumumanyi omwana tumanyiye male Mabirizi ati bumunoonye ababuulire maama we gyali